KFTV. KFTV, product here, KF Foundation. Iranga, ngabo chimanyi nti to serving humanity. We tuli kulabant tutukiriza ebirubirirwa by'abantu ab'enjawulo mu ggwanga Uganda. So, nga KFTV, mbale, tuli mu kulabant tuwagira mukwano gwaffe, Mike Nimweze. Iranga, tugenda muwagira ne sente za Uganda, emilioni kumi. Okulaba nti show ye, to celebrating obulamu bwe mu music. Emyaka kumi si myaka mitono omuntu okuba nti ali ku high level nga performing ate nga avuganya. So nga KD Foundation twetaaga okuba nga tumusiima to celebrating naye n'abawagizi be ne bannayuganda bonna okulaba nti ekirooto kye kituukirira n'enteekateeka ze zisobole okuba nga zibeera ezo zennyini zaayagala. Nga bwe kiri ekiruubirirwa kyaffe mu KD Foundation nti omuntu kyasuubira naffe tumuyambako oba tumukwatirako n'asobola okuba nga afuna ekyo. So tukuyozaayoza Mike Nimweze, congratulations. Era tusuubira nti entandikwa yeno ya miliyoni kumi naye tumanyi nti bingi bye tugenda okuleeta by the end of the day. Yes. Nani njagala okwebaza amanya nze Mike Nimweze, nyimuyimbi wa gospel. Njagala okwebaza KD Foundation, mami komanda ne CEO Dr. Stephen Kedi, mwebale nnyo olw'okuntuusa ku buwanguzi, banange buno buwanguzi, buno buwanguzi bwe ntuseeko. Era ntwala omukisa guno okwaniriza baganda bange, abantu mwenna abandaba abawuliza muziki wange namwe abatamanyi muziki wange, nti ennaku z'omwezi nga bbiri wiiki ejja ku Mbale Court TV wano mu kibuga ky'e Mbale ngenda kuba nnyimba, ngenda kuba mbasavinga, nina keeki nnene mukama wange gye nkoze, nja kuba nnyimba nga mmwe bwe mbasavinga bwe mulya. Emyaka kumi mukama nyambye mpangude awards zengenda okubalaga, zengenda okugera lugendo luwangu, tusobola lumenya saawa eno. But I'm so humbled for KD Foundation for this wonderful contribution. I am so humbled. Mukama abampere omukisa. Bobex. Bobex. Se me le quema de la catamba.